Okutandika okuweereza abantu mu Paalamenti ku myaka emito ddala tekisookedde ku Honorable Zaake eka. Twalaba wano Honorable Banite ne tulaba Honorable Kyenje naye abadde akitambuza bulungi nga we twebuuliza. Honorable Zaake, bangi abagenze mu Paalamenti nga abavubuka bato ddala ddala ku myaka emito ddala naye ate nga bavaayo ne boogera. Olumu baba bikkako ettaka oba mu lulimi olufuutifuuti kyewandiise bullying. Okujeregerera okwo akukana katoka tesaki akukana katoka yogera ki ogenda kikwasaganya otya okusookera ddala ekintu ekyo kituufu ate nga nkirabyeko ne mu kampeyini zange ng'abantu abasingira bagamba kukana katoka genda kwogera ki talina kirowoozo nnyo kyanjawulo naye ate kye nasinga olaba ate bwe navangayo okwogera nga bonna basiriikirira okwawukanako n'abakulembeza abalaba mbadde nabo abadde besimba okukifo kyekimu bwe bajja okwogera olaba ng'abantu bapeyinga nnyo attention tebawuliriza nnyo naye ate ku lwange bawuliriza nnyo balabe omwana okuba bampita mwana emyaka 25 kikyayina kirowoozo kyagenda okwogera kati mu mbeera ng'eyo nze kigenda kumpa omukisa mu Paalamenti kye mmanyi bajja kumpa omukisa bwe banaagumpa byensooka okwogera bwe banalaba nga birimu nnyo amakulu mu kiseera bajja kuba bakwebuuzangako nnyo Zaake gwe ogamba ki mu mbeera ng'eyo era ky'ova olaba nti ne wano we mbadde nkuba campaign nga Zaake nze gwe bakyasinze ogiyita ku mikolo gyonna oba abakyala bali mu kufuluma mu bibiina byabwe oba bano basuubuzi oba graduation si musimbi kubanga nze ddala mu campaign zange yenze omu ku badde besimbyewo atagabira ddala ssente wadde n'akamu nga kampeyini zitandise Zaake ate saagala ate weeyiseeko olw'okuba oli ku lutimbe lwa Bukedde TV bwe kiri nedda ekyo ekintu nabikola mu foundation yange naye nga sigaba ssente ngangaba bintu bigenda kukulaakulanya kuba bagamba okuba babiguza ssente kituufu naye bw'obanga oyina omukisa okusookera ddala nga oyina abasobola okuvujjirira ssente mu mbeera ez'enjawulo nga bwenagaba emikwano gyange okuviira ddala mu kwagalana Platinum Vision Mityana Traders Association ekulemberwa kitange bonna bonna baavaayo okumpagira ne banfujjirira era kyovaolaba abantu abasinga bagamba Zaake yagenze kugyayo ssente ze naye siina muntu n'omu ammanja kiri ku likodi sina muntu n'omu amanja kuba n'abampanga bampanga nga sikunsayiningisa bintu sikukola ki kubanze ebintu ddala okukolera ddala loan sibyagalirako ddala kati olweno foundation waliwo abalala bagifujjirira omusimbi gamba nga munsize bweru bwe bali nga mikwano gyange abachina bankolera ddala ekintu ekyasinze okubeera ekyamaanyi mu Mityana bwe bankwasa tenda eyokusupplyinga pikipiki ezasaanya ku bbeeyi eyali ddala wansi kakadde kamu ng'ofuna pikipiki yali 2014 era abavubuka banjagala nnyo olw'ekintu ekyo ddala bali batalina mirimu kuba naleetera ddala piki eziwera ddala 10 lulamba ne bazifuna lwakubanga olw'emisolo egyaligendanga gyeyongeza buli kimu kino kiriwa ssente ne zeeyongeramu ko kati olabanga pikipiki size entono ngeri kati kamu kitundu endala eri kubiri naye jukiramu nti pikipiki eri kumpi mu bukadde nga 3.8 era omuntu asigala okola ate nga tuli ku looni nti oba omugagga yakuwadde pikipiki osasula empolampola mpaka omalayo ssente naye nga nze mbagamba yiiya olete ssente zo mulundi gumu piki ogitwale era kye bakola obulungi ennyo abachina banyambira ddala olw'ensonga nti nasooka ne mbaako ne muganda wange ne tukola mu business eyokusubula China nali mu year 1 ya university ku ndege university awo ne nsubula okugenda ke China ne nsubulayo engoye bwe nava mu ngoye ezo abachina bwe bangamba nti Zaake tuina ku bantu abasobola okugula ku pikipiki za fezi ne mpya zetwakalenta nga brandi mpya era ne nziteekako mu town Kampala ne nasooka ziteekawa ne Mityana niteekako n'eryo olw'okuba nti abakyaina babeera nabo baagala ssente zaabwe kati nange kye nakola saayongeramu ddala ssente nagamba abange kambaweere ddala ate abe Kampala bo ne mbongeramu ku ki
kusente. Omuntu baga mbebe ufuzi kekazanya kasingo obuchafu. Nyinzo kubanga sikute sente kuwa. Na ya teni ngamba, nkuwade nte hiyo. Tochilaba ngoo kugulira obululu ebintu ebyo nabyo zokola. Si kugulira. Okugulira akalulu kwe kuwa omulonzi ekintu kyonna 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 nga saawa ya kunoonya kalulu. Ebintu ebyo Zaake nabikola nga biri mu mateeka ate mu kiseera ekituufu. Kuba abantu bangi nnyo ng'Abazungu, ng'Abamusigansimbi ab'enjawulo, oba kangeze nga kampuni zaffe zituyina mu Uganda, nga Airtel, nga MTN, nejja neteekamu mazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka, neteekamu omusimbi, neteekamu obwambalo, neteekamu buki, tekitegeeza nti erina kyesuubirayo. Naye kutunda linnya lyo n'omutima okulaga omutima gw'omugabi n'okudukira abantu kuva lulingo okimanyi nti nnyina okwesimbawo mu 2012. Ate nze omutima gwange bwe gutyo kirabika okuba nagukoppa ku kitange. Kubanga okuviira ddala mu kilasi zonna ze nze nsomeramu, nze bammanyi ndi muntu mugabi. Era n'omusomesa yinayina bwe yavangayo nti bannange tuleesewo kino naye buli omwana alina okuleeta siringi lukumi nga zaako oluusi nnyimuka ne mbagamba nti ate mulusasula nja duteekawo. Kubanga omusomesa oyogeranga ku kintu ng'ekyo nga buli mwana angoola naga neŋŋamba nedda bannange nze jja bayambako oba muleete bitaano byokka byokka. Omutima ogwe nakula nagwo ate ng'omukulembeze bemu ku bintu by'olina okubeera nabyo ng'omukulembeze omulungi, omukulembeze olina okuba n'omutima omugabi, olina okuba n'omutima ate ogubuulirira omuntu n'omubuulira nti bw'otyo bw'olina okukola ekintu n'ogaggawala naye tandikiraku wano. Ndabira ddala nga kunze bwe mbalabalamu ebyo byonna ndaba omusimbi mungi gw'oyiye mu by'obufuzi ng'oba weetegekera paalamenti oba okulya entebe ey'omubaka weneeboleza okugenda mu paalamenti ogiraba nga investment. Ogenda mu paalamenti sigiraba nga investment. Ogenda mu paalamenti nze kusookera ddala njagala nnyo okubeera mu bantu naye nagenzeeyo kusakira abantu bange ab'Emityana. Okujjayo omusimbi ogwo oguliyo ngulete mu bantu bange. Abantu mu Mityana tulina obwavu bungi nnyo nnyo nnyo. Bali gwabalemera ku ki? Bali bagujjangayo wewaawo simanyi bye baakolamu nene mu Mityana sina kye ndabawo nti kino kya honorable gundi naye ebyo bimu bye njagala okutandikirako. Ngulina we gwayitanga? Abo abayesimbawo simanyi bye baakola. Naye nze kye mmanyi baakolago omulimu ogwabwe baakolako kye baakolako kye mbeebaza kati nze ate bye baalekawo kwe nnina otutandikira. Naye nga mu kutandikirako kwe kusakayo ssente ziri eri mbakwa paalamenti olina omukisa mungi nnyo okufulumako wabweru obako ebintu by'osobola osakayokko. Abantu bakinulangamu olaba Zaake asobodde otusakira pikipiki nga tannafuuka mubaka wa paalamenti olwo bw'anaafuuka omubaka mu mbeera ng'eyo. Awo wenneebuuliza mu Mityana gw'olinamu ki ng'ekyogamba nti mu Mityana muno ndimu naye kino ndimu nina kino? Ekibuuzo ekyo kirungi nnyo era neeyanza nnyo ekibuuzo ekyo. Abantu bangi nnyo abaagala omumanya ekintu ekyo kuba bangi abatambuza ebigambo eby'enjawulo ti kino si kiki kino si biki biki. Okusookera ddala nina amaka era wano wennyini we tuli. Nano gaali gaakalulu mbu? Si gaakalulu gabaddewo ebbanga eriwerako. Era nina n'ekizimbe ekisinga okubeera ekiwanvu wadde mulimu abalina mu shares ez'enjawulo naye nga nayambisa nnyo abantu abo Abachina mikwano gyange neteekawo ekintu ng'ekyo ekya Zaake Plaza kiri mu paaka y'Emityana era buli muntu asooka okujjako Emityana kyasookerako okulaba ddala omuntu abakozesezza taxi public means. Kizimbe kikye kiri mu nteekateeka nga yiye kwa yikye amaani wa Zaake Foundation ng'ekibiina ekyo eky'ebyenkulaakulana ate nga kiyamba ne ku bantu. Ekirala nina faamu era eri gye nzaalwa e Butebi nayo ekyaliyo era ebintu ebimu ku magezi ge mbadde mpanya abantu okwekulaakulanya. Era ninamu edduuka lye mbagambye erikyaliwo bwe ntyo bwe ntambuzza ebyobusuubuzi byange n'ebintu bye nina mu Mityana. Twagenze ne twebuuza nti owaayi omusimbi guno gw'otadde mu by'obufuzi
ogenda kugujayo otya? Ngenze mu byobufuzi sigenze kujayo sente zintaddemu kuba sente zisinga zintaddemu zibadde siza zaake. Zibadde za bamuzira kisa nga balumirirwa Mityana nga balumirirwa enkulaakulana ya ggwanga lyonna kutwaliza wamu. Zo zigenze mu kusooka nenga tezigenze mu kalulu. Twasangibwa ng'ebyo tusangiddwa nganze ne Zaake nga tubadde tujja tubitambuliramu nga kyaki tetuzizimbye lwa kalulu. Bwakabaka tetubukoledde lwa kalulu. Enteekateeka y'okulaakulanya abantu tetubikoze lwa kalulu kuba mbadde ssentebe w'abasuubuzi emyaka kati ena emabega nga tetumanyi nga Zaake aba akyalina mutenya nga tetumanyi nti ali yeesimbawo. Kampeeni we zitandikidde ekintu ekyamaanyi kye mbadde nkozesa gabadde mafuta ate era nago gabadde gampeebwa. Ebyange bye ntaddemu nga Zaake kubadde buyiiya bwange, birowoozo birungi bye mbadde mpa abantu okunnonda, manifesto yange, biki byensuubira okukolera abantu, bibadde ebyamaanyi bibadde bivanga mu Zaake, naye nga zo ssente sina ssente ze ntaddemu ze nsuubira kujjayo mu Paalamenti, wabula ate ze ngenda okujjayo. Kubanga negatta wamu ne bannamityana nteekewo ebintu ebimu ebinaaba bikulaakulanya Mityana. Era nsuubira okuba mu myaka gyange gino etaano gye nfunye bajja kulaba omukulembeze eyeyagaza, omukulembeze omulungi. Mityana eno abatera okugikulembera babeerayo ekisanja kimu n'avaayo, ekisanja kimu n'avaayo. Gwe weeteeseteese otya? Kituufu Mityana abasinga badde babeerayo ekisanja kimu. Mpozi Kadumukasa yamanyawo likodi n'afuna ekisanja ekyokubiri. Naye olw'okuba nti eno constituency mpya Mityana Municipality era efunye omukulembeze Zaake Francis Butebi, nga ndaba nze ndi wanjawulo, ndi mukulembeze agenda okuba nga ndeka omukululo mu lufuutifuuti kye bayita legacy, kye ngenda osookerako ddala okukola, kye mmanyi bannamityana bajja kundabanga omuyizi omulungi ajja okuyitanga bamwongerenga ttaamu bamuyise genda mu kibiina ekirala mpaka we banaalaba obanga nange ndabye ti Zaake awo olina okukoma kubanga ebiseera bisinga waliwo omukulembeze awummula nagaya kampumula ebyobukulembeze nagamba akomawo twagala ggwe. Temudamu agamba nti buli muntu ayagala entebe banaye entebe katukomewoko.